ka Africa Women Cup of Nations zezimu ku mpaka z'omupiira ogw'abakyala ezizannyibwa ku lukalu lwa Africa zino nga zitegekebwa ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ekya CAF nga zizannyibwa buli luvannyuma lwa myaka ebiri. Empaka eziddako okuzannyibwa zigenda kutegekebwa mu ggwanga lya Morocco omwaka ogujja era ttiimu y'eggwanga eya Crested Cranes egenda kutunka ne Ethiopia mu mpaka ez'okusunsulamu. It's going to be a hard game because all of us need to qualify and go to the next level. But I feel it so much and I believe that my team is very set and they're not the opponents that we have never played before, so we all know how each other plays. And I believe this time around I'm very positive that my team will do their best and make it. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa olunaku olw'enkya era Uganda yegenda okusooka okukyaza ku kisaawe ekya St. Mary Stadium ekitende n'oluvannyuma ekyale mu Ethiopia sabbiiti ejja ng'abiri mu mukaaga. Omutendesi wa Crested Cranes Hamza Lutalo agamba abazannyi be bali mu mbeera nnungi nga beetegefu okwenganga Ethiopia. Seera tusuubira omuzannyo omulungi ku lunaku olw'enkya, bwe mbasaba mwenna mujje muwagire bulungi ttiimu yaffe, tugenda kuzannya omupiira omulungi. Amawanga munaana ge gagenda okwetaba mu mpaka ez'akamalirizo era Hamza Lutalo agamba ekigendererwa kye kya kuyisaawo Crested Cranes okuzannya mu mpaka zino. Tugezezaako okwongeramu amaanyi ddala mu lugobi oluteebi, so lwensuubira nti olunaku olw'enkya n'okusinziira ku kigendererwa kyaffe olunaku olw'enkya tujja kulaba nti tuteeba goals ezinatusobozesa okweyongerayo ku luzannyo oluddako. Empaka za Africa Women Cup of Nations zatandika okuzannyibwa mu mwaka gwa 1991 era Nigeria yekyasinze okuwangula ekikopo kino emirundi emingi ng'ekirina emirundi 11 era nga ye yasembayo okukiwangula mu mwaka ogwa 2018 nga yakuba South Africa ku luzannyo olw'akamalirizo.